Ghetto TV to Simbo Bano batambule okulabanga kulekera ebitundu ebyerugazi Sabo wewe tambula jagalo kutegeza nti tukyali wabasanga ti naye namungi w'omuntu afuuse namungi w'omuntu abakyala b'ekasanga ti bawubira ku pulezidenti waabwe wa waita tworekedde rugazi dadda no Denis dere mabega Denis fulaga yo bika kamera gende mabega Yes, tuli kasanga tiwano president wekumi Robert Chagrani Sentamu asimbude baganda bange kamera tu Buganda Ronald Mugenyi Zenjiriko ne Jonathan okulaba ngate tweyongerayo erugazi mukono nebuyikwe omukulu jagenda okubeera olunaku olwaleero naye abantu babadde bamulindiridde dda yakaveewe waka naye abantu bamulindiridde dda baganda bange mwebale nnyo mwebalire ddala jamu akutte nga bw'omulaba okulaba ng'abantu bagenda maaso n'okuwubirako Kyagulanyi okumwagaliza olugendo oluwanvu olulungi abalala bawalampye ku bizimbe waggulu okulaba waakiri nga bamwaniriza akasajja akampi akakadduka emisinde ke kamu ku babodegaadi kazibu nnyo katereeza kkubo ke bayita Ashrafu si musajja mwangu nnyo oyo gw'olaba abantu bayimiridde ebbali w'ekkubo yakaveewe waka tanatuuka yadde gayaza akyali mu kasangati naye jamu muyitirivu abantu basanyufu okulaba ku Robert Kyagulanyi Sentamu pulezidenti w'ekkumi agenda abawuubirako lunaku olwaleero lwa mande kamera 2 nze njiriko eri mu lulimi Luganda kamera 2 for English language. Thank you so much Uganda. Thank you so much Africa. Thank you so much Asia and Euro. Mwebale nyo mwebalire ddala kubeera mu nsonga zino njoga kutegeeza nti abantu bategedde wa wagenda okuyita era bamuwubirako bayitirivu nnyo nengera obuwagizi kino kyekitundu Robert Kyagulanyi Sentamu kyabadde akiikirira mu palamenti okumala ekisanja kimu ekitundu mu kitundu mwava baba kyawadda baba kyawadda baba kyawadda bakulembeza abasiba kyabadde akunyonyola ebyafaayo bya Bayibuli bakugamba nti Jesus was born for Jerusalem naye ne bamuzaala wa naye Kyagulanyi mu kitundu okuva lwafulumye geeti ye abantu bamuyaayaanira mu konsikwensi mwali abantu bamulaga omukwano so jona kyakugenda nti kino kizibu nnyo omuntu ekitundu kyavaako okubanga bamwagala naye Kyagulanyi ye bamwagala njagala okutegeeza tutuse mugayaasa naye lengera abantu bali ku kitundu kyabwe bagifuddeko bawulire ku Kyagulanyi kino kyakiikirira eno konsitituwensi ye ekitundu kyakiikirira naye oyinza olowooza mupya tebamulabangako abantu beegayaaza bano bwakiikirira naye lengera omukwano guli mu gayaaza konsitituwensi gyakiikirira twaligambye nti bo bamumanyi twaligambye nti bo bamulaba enkya n'eggulo naye jona kyakugambye kibeera kizibu nnyo omuntu okumwagala mu kitundu kyavaamu bandi badde bamwogerera kepanka fe twakalonda kali ebintu byetukolera atukuba enfunfu ayitawo emotoka eriwaggulu kyotukoledde kimala ani atamanyi Kyaddondo weewaawo eno ye Kyaddondo Kyagulanyi gyakiikirira lengera bwenyirira abantu abalimu basanyufu bamulindiridde okumwaniriza
Wow, twakasimbula kuva makage ayolekera ebintu ekitundu kyebuyikwe Lugazi ne Mukono naye buli wayita abantu bakwatiridde mwebale nnyo mwebale ddala bana Uganda kwagala Ghetto TV mwebale kubeera ngayo okujiwuliriza abamu ne bagira babamu bateekamu ebisets ne bawuliriza buwuliriza bano batuuze mugayaza bano batuuze begayaza naye rengera omukwano gwe balina Kyagulanyi emmotoka palapala eyo mugijukira mu kampeyini emmotoka palapala mugijukira mu kampeyini lengera abatuuze begayaza boyinza okugamba tebamulabangako si mwana waabwe bano be bamusindika mu palamenti kino kitundu kye abantu bano be bamusindika mu palamenti naye yinzoloza tebamulabangako abakyala bamaama saako n'abaana bonna bawaga abakyala bamaama bonna bawaga Yes Ghetto TV tusimbude baganda baffe okulaba nga tukutuusaako wiikendi olunaku olwaleero musabe Mukama Katonda atukulembere olutabaalo luno lwa wiikendi nga Katonda bw'azze atuyisa mwezo wiiki zonna eziyise kino ekitundu kyakulembera eno ye constituency ye baali badde bagamba nti nedda oyo tumulaba ekyogamba ne bano bazze daba muyimbi tebamulabanga jona wamuzizza nengera essanyu omusajja ali mu constituency ye naye abantu abamuleeta oyinza olowooza tebamulabangako nkugambye mwebale nnyo mwebalire ddala omusajja ali mu constituency ye naye abantu bamulindiridde emabbali w'amakubo abantu bamwaniriza kino kye bayita nacho love abasinga bakozesa ebigambo nga game changer balonzi be abamuleeta mu palamenti kyaddondo yategera kyeyalerona ye yabagamba munteekeyo balage wano ali mu constituency ye gyakiikirira naye erengera abantu we bamwagala bayimiridde emabbali w'amakubo jona kyakugambye kibeera kizibu nnyo omuntu okukwagala ng'ogwo mu kukyalo kw'ova naye erengera omukwalo abantu beeno gwe balaga Kyagulanyi waakiri bamusiibulako bagenda bamukubira kabbaayi bayimiridde ku makubo abalala bayimiridde ku bizimbe oyinza okulowooza Kyagulanyi tebamulabangako twolekedde Lugazi muyikwe saako ne Mukono olunaku olwaleero naye tukyali mu gayaza tugayaza baganda bange Ghetto TV tusimbude baganda bange ekibadde mu gayaza omusajja ono ekitundu kino Robert Kyagulanyi Ssentamu yakikiikirira naye abantu bamulindiridde ku makubo nga bw'obadde olaba era nga bw'okyalaba okumwaniriza jona akugambye kibeera kizibu nnyo omuntu okwagalwa mu kitundu kwapa ennyumba ye yali ayinza mwaniriza nga afunye ennyumba ng'abantu badde bamwagala yoyo Kyagulanyi Ssentamu ali mukono Lugazi ne buyikwe okulaba ng'ampeereza bannayuganda
Ghetto TV, tu sais. Ouais, mais yo quoi, gala Ghetto TV, dingue d'avant. Maman Yamo. Ah, va quoi, il est là. Tout la guamane, yo. Mange, chopu, cola, tetulina. Banga, choku kola tetu. Oyinzo gamba chine chitundu chakula nisiti achikira. Na yebambi chine chitundu chakula nichachikira. Abantu bayo, bategete zonga. Abantu bomu chitundu chino, baya gala chakula nyu. Dengere omukwano achali mu constituency ye ndoza wano constituency ye wekoma kino kigende kabubu constituency ye wekoma koma kabubu tegifulumye na yerengera abantu bo mu constituency ye engeri gye babadde bamwagala mu bakkiriza nti Kyagulanyi yagenda okumalawo ebizibu byabwe. Abantu buli woyita muganda wange bawubira ku Robert Kyagulanyi Center mu abantu buli woyita bakuba engalo bamulindiridde n'olaba oli n'asitula omwana we asobole omulengeza nti wuuyo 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 enjigwa zimulabe nazo ne zibuuka mu bbanga ng'akabonero k'emikisa olunaku olwajja omukulembeze w'ekkumi ow'eggwanga Uganda Robert Kyagulanyi Center mu yayogeddeko eri eggwanga lino wakati munnamungi w'omuntu eyabadde amulindiridde ku mikutu eza social media era wano muganda wange ensi n'ensi yamuyogesa amaaso ebyo yayogedde byabadde bingi nnyo bye yayogedde byabadde bingi nnyo n'omukulembeze ali ezamuleta mu parliamenti yakola omulimu gwa maanyi nnyo langera abantu ku kkubo bano abantu abayimiridde ku kkubo sijagenda wabula bano abayimiridde ku kkubo ayitawo buyisi naye lengera omukwano lengera omukwano abantu kwe balina eri Kyagulanyi Center mu mukama bw'agamba teri ayinza kugaana kama bw'agamba teri ayinza kugaana Sanyu agambye sefu jane webale nyo webalire ddala Sanyu abangi omwana w'eggombe yakulira mu ghetto omwana wa JW Center mu omugenzi kati ayugumye ensi yatweno Uganda yatuuse n'okuleeta omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okuvaayo n'agamba kuyinza